Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We tend to get ready for different occasions, for example, weddings or trips or parties or any other occasion. Like tuberanga twetegeka ngano budde tuwina webwabadde olw'ekyo ekintu kyekitegeeza erife engeri gye kirimu ekikulu gye tuli. Naye ate ngaffe abaanaddamu bwe kituuka ku lunaku luli lwe tutamanyi lwaddi, lwe tutamanyi lugenda kutuukako ddi, ne tubeera nga tugayaala oba nga twesulayo lwa nnagamba. Sahaba omu Ibn Umar yali ng'atera okugamba nti idha amsaita fala tantadhiru sabah wa idha asbahta fala tantadhiru lmasa. Kyetufunamu nti Allah subhanahu wataala bw'aba akuwadde omukisa n'obeera nga obuwungeeza, beera ng'okozesa akaseera ako, era aba akuwadde omukisa n'obeera ng'okeesa, kozesa akaseera ako okubeera nga okola ekyo ekiyinza okuyamba mu maaso ge. Allah subhanahu wataala ateeke mu baddu be abamutya, abaddu be abakozesa obudde obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.